jau na kabi wana basi baba gamba mukakati twamulabye bamutaddeko byuma byamaji byamutima ngambura kalina chamanyi kubya busawo naye yeyogeza ababa sawo bemula babensambye dwaliro lyabwe lirine name to keep to protect onalepo namboze tukuwe chitibwa na yede kakadi ya nupo lemepogeza chichamu ngana wa mazimuka mainti ulimulamu bukenyi echitupu chiri inti Namboze ebivyogedde wetaka kusoka ate kufuna muntu akuwabula wabyogedde ngo muntu yakava mutulu oyagambye nti lyeddwaliro lyaki lya kyaki nga lyasobodde okusiba ekisimiiti nekimala essaawa bbiri ebitasoboka mu Uganda mbubaakaayanye mu ddwaliro nga abasawo abamu bagala kuteekako kisimiiti abalala bagamba temujja kuswaza ddwaliro lyaffe ne bajjako ekisimiiti ne bateeka plasta kati But when you go away, you come back in the shape of the You misinda solo jiddo. Esawa zina. Yabademukagari. Ngesas ne mari buge buri asoko kuita kubakuta kagari. Mula muta ina koya dewa muru manawa. Uganda. Akeba katika gas kapu. Chitu upoko kapu. Mukweka ngana gua na anubu. Abuinga moyo buje. Kwa wali kukuwa wali kuingia je kumbi yataka. Baya anubu kapa yagamba katika film dochi mwenye. Alimajitwa. Ateka tiyagandi. Yo bulumi tabulira kugumba bula abulira mbusomyo. Mbade simena busomyo babwe niti omanyo busomyo ngeri je buluma. Ja ku Dr. Tiamalo onyonyole sasa. Sisi labanga. Nti obulumi ya tabulira mbusomyo. Akati Namboze tuli kusonga Namboze. Muli. Namboze. Yenyini nyine ya afoging obulwadde bwe. Yasoka nalimba abantu nti abatemu ba mulumbi. Yatubadde ba kumulumba. Nasaba ne sala. Babu gamba saba. Ofe bulungi ogende mukulu. Obamu puliga atoli. Babajja ku TV. Akagali akajira mu motoka. Baba ali nyama dalati. Nalo kakagenda musho ya misa akisema kula. Twali mu parking ne hwana leo malende. Ona leo malende bisele byonga bulema. Kati ejasi ngo mutswaza. Nani zikula mwendo motoka amfulume. Gali mu photoshoot mulam. Obanda banasaba omukogwe. Kujulia ba front liners. Tutegera bietu ogera. Tuwa kanya obo bulimba ba mukeza kuteka mbuanga. Tetu kanya okumukuba tia gasi chapa dekimi. Nyeri temu kumgiriza nyo. Jaje masasi. Nalabie nono muimbi ani ziza bafana. Ngagenzo mochi alida. Na yenda ba dayfoot. Ata waka. Angamutu alida njaga. Bananga abasao bensambi. Atebunda mu kiriza ba mwa bachi alida chagula nyongula deba mule tira njaga. Ani mugwati. Na kavamo ile kadari kumigebiri amukuru agumu ari kumigeje